Holy Spirit is here. Everybody who is sitting, stand up. Stand up right now. Stand up right now. Healing is taking place. There is healing in the house of God. I can see 7 demons are living from 7 people. There are 7 demons which are living right now. I command you, demons, come out of that woman, come out of that girl, come out of that man. Lift up your hand now. Lift up your hand now. I command you, demon, come out. There goes out the first one. There is going. In the name of Jesus. Oh, you powers of God. I command even the second. Come out. Come out. Come out. Come out. And also the third one is going. Come out now. In the name of Jesus. There is power in this place. There is power in this place. Even the 4th one is going now. I command the 5th one to go. Now lift up your hands in here. It's coming out. It's going. It's going. It's coming out. It's going while you're crying. Come out. Come out. Look at the woman. You are 7 people. So Father, give them so Father, command 5 demons to come out of you. I command this. Fire comes out. You feel your fingers. Right now I command the name of Jesus. In the name of Jesus. I command every evil spirit. I command all the powers of darkness. I command the powers of demons. Losa. Spirit of pain. Spirit of poison. Spirit of sickness. Fire. Come out. Under the second one, dress. Together. It's going. What was sleeping when it's showing? What was sleeping when it's coming? I command people. There is what I've been covering. There is what I've been covering. I command that to it's coming out of you. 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 Enough is enough. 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 It's going and coming out. It's going. It's going. Enough is enough. You will not cry up to tomorrow. Enough is enough. Come out. In the name of Jesus. I say will not cry up to tomorrow. Will not cry up to tomorrow. Be free. In Jesus' name. You will not cry up to tomorrow. You will not cry up to tomorrow. Your time is over, Diamond. Come out. In the name of Jesus. Go. And don't come back again. Come out. In the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. I command you, demons. Come out of her now. Bring that lady over there. Yes, that one. In the name of Jesus. You will not be tormented up to tomorrow. You will not be tormented up to tomorrow. You will not be tormented up to tomorrow. I command you, demons. Come out of her now. Come out. Go. Enough is enough. Yes. Yes. Lift up those hands in the name of Jesus. I can see a snake spirit. Somebody has been dreaming a snake all the time.
gyemisota There's darkness. kigenda ekyo kigenda wakubiri wuuyo faayo every snake spirit command you in the name of Jesus. Leave the people of God. Leave the people of God. Now lift up your hands here. Yes, waliwo abantu muli wano muli basatu. There are 3 people Waliwo here. emyoyo egibadde gibeebakako, That's with the ministry emyoyo of gy'abaafa gibadde gyegatta naawe. Nagira kaakano ekyo ekyakuwasa, I command what mercy ekiva emagombe that come from hell. nagira kikute, I command to come out of you kikute kati olw'ekigambo kya because of the Katonda. word of God. Oh, by fire, by force. Leave, leave, you husband spirit. Gwe ekyoyo ekyamuwasa, You had married her. nagira mute, I command leave her. mute omukazi oyo. Leave that woman. Kikyo kigenda kati. It's coming out now. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. No. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Yes. Yes. Come on. Come on. Now. Kakati. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Father, Muvemu kaka. and come back no more. Genda era toda. Should not be tormented up to tomorrow. Tateekeddwa kutungiza paka nkya. Today you are free. Olwaleero ofuuka I declare you wadde. free. Nangira nti oli In wadde. Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Yes, go and receive your freedom. Genda otole eddembe lyo. In the name of Jesus. No. Mu linnya lya Yesu Kristo. God is showing me somebody here. Waliwo omuntu ali wano. Somebody around this place. Waliwo omuntu Mukama gwandaze You've wano. been being tormented by a snake spirit. Obadde otugunyisa omwoyo gw'omusota. A snake spirit. Omwoyo gw'omusota. It is responsible for all your suffering. Gwe guvunaanyizibwa ku kubonaabona It is kw'oli. responsible for all the delays in your life. Gwe guvunaanyizibwa ku kulwawo kwonna mu bulamu bwo. I command it to come out now. Kati ndagira gufulume kaka. Come on. Yes. You have been hiding. Obadde weekwese. But now I come against you Kati nkulumbagana. by the blood of Jesus Christ. Olw'omusaayi gwa Yesu Kristo. By the word of Jesus Christ. N'olw'ekigambo kya I Katonda. command you come out. Ndagira fuluma. Come out. Come out now. Fuluma kaka. Come out now. Fuluma. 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 Out. Fuluma. Out. Fuluma. Out. Fuluma. Out. Fuluma. Out. Fuluma. Out. Fuluma. Out now. Fuluma kakano. Fuluma. If Genda. go, Genda. you will torment her no more. Togenda kunaamutulugunya. She won't be possessed up to tomorrow. Tagenda kubanga muwambe kusasa. Eno y'enkomerero. Satan, come on. Sitaani fuluma. Come on. Mufulume. Come on. Fuluma. Somebody shout, come on. Wagamba fuluma. Shout, come on. Wabeera waleekana fuluma. Come on. Fuluma. Out of her. Muveemu. Out of her. Muveemu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. She's free Kati waddembe. in Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Lift up your hand above your Kati head. musa emikono gyo waggulu. Start to worship God. Tandika okumusinza Mukama. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Hakuna Mwingine kama wewe Bwana. Hakuna kuna mwingine kuna mwingine kama wewe Bwana. Kuna mwingine
Come on, put your hands together for Jesus. kati kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Put your hands together for Jesus. Ngambye kubira Yesu engalo We ez'amaanyi. bless your name, Lord. Erinnya lyo tuliwo We ekitiibwa. love you, Jesus. Yesu tukwagala nnyo. Hallelujah. Amina. You can be seated in the presence of God. Osobola okutuulako mu kubeerawo kwa Mukama. What a blessed morning. Nga makya malungi. I want to welcome all of you who are visiting for the first time. Njagala kubaaniriza mwenna abagenyi baffe. Wow. Come on. Somebody welcome them in a special way. Nolwekyo baanirize mu ngeri y'enjawulo. You can shake their hands. Osobola n'okubakwata mu ngalo. Make them feel welcome. Leka bawulire nga abaaniriziddwa. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Thank you for coming. Weebale nnyo nnyo ddala May okujja. God meet you at your point of need. Mukama akusinkana wo wennyini we May God weetaagira. heal you. May God deliver you. Mukama akwonyera And may akusumulule. God bless you. Era leka Katonda akuwa In omukisa. Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Amen. Amen. You can be seated in the presence of God. Kati osobole okutuulako mu kubeerawo kwa I Mukama. want us to go straight away to the word Njagala tugende mbagirawo mu kigambo. and bless the Lord. Era nno Mukama anaagulumizibwa. Hallelujah. Amen. Let's go to Hebrews 11 katugende mu Bebbulaniya essula 11 verse 6. tutandike ku lunyiriro lw'omukaaga. Hebrews 11 verse 6. Bebbulaniya essula 11 lunyiriro lwa mukaaga. And without faith it is impossible to please him. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kumusanyusa. For whoever would draw near to God Kubanga buli ajja eri Katonda must believe that he exists kimugwanira okukkiriza nti waali and that he rewards those who seek him. era ye mugabi w'empeera eri abo bonna abamunoonya. Let's also go to 2 Corinthians. Katugende ne Bakolinso ekyokubiri. 2 Corinthians chapter 8 verse 5. Bakolinso ekyokubiri 8 olunyiriri lwa 5. 2 Corinthians 8 5. Bakolinso ekyokubiri Please 8 write it down kiwandiike in Jesus' name. mu linnya erya Yesu. 8 5. 8 olwokutaano. It says, and this not as we expected, Tugamba nti singa bwe twalowooza, but they gave themselves first to the Lord and then by the will of God to us. naye baasooka kwewaayo bokka eri Mukama, awo nno naffe okwagala kwa Katonda gye tuli. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Tugende ku Makolinso ekisooka 16 olunyiriri lw'okubiri. 1 Corinthians 16 verse 2. Bakolinso ekisooka 16 olwokubiri. Are you there? Otuseeyo. On the first day of every week, Ku lunaku olubereberye lwa buli wiiki, each of you is to put something aside and store it up, buli muntu omu ku mmwe abengako ky'atereka as he may prosper, so that there will be no collecting when I come. nga bw'ayambiddwa waleme kubeerawo kuŋŋaanya bintu bwe ndijja. This morning, Enkya y'olwaleero I'm not going to talk about your money. sigenda kwogera ku ssente zo, I'm going to talk about God's money. ngenda kwogera ku ssente za So do Katonda. not be worried. N'olwekyo teweeraliikirira. But in this season where we are, Naye mu sizoni eno gye it tulimu, is a season of multiplication. sizoni yakubisibwamu. We want God to multiply us in every area of our lives. Twagala Katonda atukubiseemu buli nsonga yonna mu In bulamu bwaffe. grace, in peace, in anointing, and in finances, and in every part of our Mu life. kisa, mu mirembe, mu bya ssente ne mu mafuta. na And buli that's kimu. what I'm believing for you also. Ye nsonga lwaki naawe nzikiriza ku lwo God will multiply you and bless you. nti Katonda agenda kukubisaamu akuwa omukisa. Gamba amiina. Through these few verses, Ogiyita mu nnyiriri zino I entono, want to share with you njagala gabana naawe 4 lifestyle characteristics embala ennya ez'obulamu that God rewards. Katonda zaawa empeera. 4 lifestyle characteristics Embala za mirundi ena that God rewards. Katonda zaawa The empeera. word reward Ekigambo empeera means to bless, kitegeeza okuwa omukisa, means to give you after you've done something. kitegeeza okuwa nga waliwo ky'okoze.
God rewards. katonda agaba As empeera. we started from the book of Hebrews 11:6, nga bwe tusomye nate mu kitabo kya the Bible says that Ebaleera whoever comes to God bayibuli egambe buli ajja eri katonda must believe that God exists. kimugwanira okukkiriza nti katonda waali God is. nti era katonda waali And He is the rewarder era ye mugabi w'empeera of them that seek Him diligently. eri abo bonna abamunoonya entakera. For you must have faith. kubanga oteekeddwa okubeera n'okukkiriza. Without faith, awatali kukkiriza it is impossible to please God. tosobola kusanyusa katonda. Without faith, era awatali you kukkiriza cannot touch God. tosobola koma ku And katonda. God cannot reward you. era ne katonda tasobola kuwa mpeera. Praise the living God. amen. Praise the living God. erinnya lya yesu lyebazibwe. When we are growing, bwe twali tukula we had an elder brother, an elder relative twalina nate at our home. weŋŋanda zaffe ku maka He was ewaka. called Geoffrey. yali ayitibwa Joffrey. And I was the second in age. era nange nze yali amuddirira mu myaka. And then we had our sister Gladys. era twalina sisita waffe omuto nga muyita She was Gladys. the third in age. era ye yali atuddako mu myaka One muto waffe. time, olunaku olumu our mama bought 6 cakes for us maama waffe n'atukolereya amandaazi 6 and then gave them to us era n'agatuwa because she knew that we liked cakes so much. kubanga yakimanya nti twagala nnyo amandaazi. Immediately she had given us the cakes. bwe yatuwa amandaazi gano Then some neighbor called her. neyiba omu n'amuyita. And then our mama rushed to see the neighbor. kati maama waffe n'adduka okulaba neyiba And waffe. then the cakes were in the hands of Geoffrey. era nga gano amandaazi gali mu mikono gya Joffrey. Geoffrey was not a joking subject. Joffrey teyali muntu He kusaaga. had his economics. yayina natokekereza kwe The way he wanted to dispute things. engeri gyayagalamu ogabamu ebintu. Geoffrey knew from the inside Joffrey yakimanya mu ndabu that ye if he took all the cakes, I'm going to fight him. nti bw'anaatwala amandaazi gonna nja mulwanyisa. Though he was older than me, newankubadde nga yali ansinga mu but myaka would have fought naye anandimulwanyisiza because he knew kubanga yali I akimanyi was going to fight him. nti nali ngenda mulwanyisa. So he looked around kati n'atunula and then decided, he made some quick mathematics. kwegamba n'abalirira n'akimaliriza He mangu gave me 3 n'ampa busatu And he obundaazi took 3. naye n'atwala and busatu. then we took off kati ffenna ne and tudduka started to enjoy. ne tutandika okulya. No sooner had we started enjoying, bwe twali tutandise okulya then Gladys, our young sister, girade sisita waffe omuto my young sister who follows me, sisita wange omutanzirako she cried very loud n'aleekaana nnyo as if somebody had died. nga walinga waliwo afuddewo. Mama, who was going to the neighbor, kati maama ffe yali agenze wa neyiba came back running. n'akomawo nga She dduka. thought maybe an accident had happened at home. yalowooza oba waliwo accident etuuse Maybe waka her daughter was burned. kuba muwala we ayidde So she omuliro. came back running. yakomawo nga And dduka. when she looked at us, bwe she yatunuulira knew what had happened. n'amanya ki ekibaddewo. All the cakes were on our lips. ng'amandaazi gajjudde ku mimwa gyaffe We had just finished one. nga twakamala limu And everybody was going on the second one. era nga buli ffenna twagala okudda ku lyokubiri. Guess what happened? fumitiza ki ekyatuukawo. Mama first gave us slaps. maama waffe n'asooka tuyisamu empi n'atuyisamu empi. And then she squeezed our hands kati n'anyiga emikono gyaffe and released the 2 cakes which were remaining. n'ajjamu amandaazi 2 agaali gasigaddemu mu buli 2 ffenna. from me 2 agaali mu and 2 gange from Geoffrey. n'amala amandaazi 2 mu okuva ewa Joffrey. What she did, what I'll never forget. kye yakola kye ziryerabira She gave the 4 mandazis, the 4 cakes, yakwatagana amandaazi 4 to Gladys. n'agawa sisita waffe Gladys. We felt so bad. ne tuwulira bubi nnyo She slapped us n'atukuba ate and even took the mandas, the cakes from us. era n'atugyako n'amandaazi. So we ended up everyone getting 1 era ne tumala nga buli omu alidde limu and Gladys took 4. nga Gladys alidde 4. Sometimes we are like that too. ebiseera ebisinga naffe tulinga bwe tutyo. Our economics is kind of Geoffrey and Henry economics. kegamba okekereza kwaffe kulinga okwa Joffrey ne Henry When they were still young, nga bakyali bato. that's how they did their economics. bwe bato bwe They bakekereza wanted to have more, baayagala babeere n'ebingi but the giver naye ate yali abawadde decided to take the much they given themselves yasalawo ebyo ebingi byali beewadde and give them to Gladys. abiwe Gladys. I pray for you this morning nkusabira nawe enkyalo lwaleero that will change from the economics of Henry and Geoffrey ojja kyusa okuva mu kukekereza ya Joffrey ne Henry and go to the economics of God. ogende nateekwa eyo eya Katonda In Jesus' mighty name. mu linnya erya Yesu. God wants you to distribute things proportionately. Katonda ayagala ogabe ebintu kyenkanyi. God wants you to fulfill Katonda ayagala otuukirize what He expects you to do. ekyo kyakusuubira okuba ng'okola. This morning, enkyalo lwaleero
I'll talk about 4 lifestyle characteristics njagala kwogera ku mbala nnya ez'obulamu that God rewards. katonda zaawa empeera. 1. Esooka, God rewards you katonda akuwa empeera if you give yourself bwe weewaayo along with your gift. wamu n'ebirabo byo. Secondly, Ekyokubiri, I'll talk about the fact that ngenda kwogera kuno negamba God rewards you katonda akuwa empeera if you accept your responsibility to give. bw'okkiriza obuvunaanyizibwa bwo okuba ng'owaayo. Number 3, Ekyokusatu, God rewards you katonda akuwa empeera if you carefully plan your giving. bw'opulaaninga okuwaayo okwo. Number 4, Ekyokuna, God rewards you katonda akuwa empeera if you base your giving, bw'osinzira okuwaayo okwo, okuwaayo okwo bwe on the kusinziira level of your ku prosperity. ddaala ly'obugagga ly'oliko. Let me say that again, then I'll switch. kankiddemu ku lwabo abawandiika nnongere maaso. 4 lifestyle characteristics embala nnya that ez'obulamu God rewards. katonda azaawa omukisa oba zaawa empeera. Ekisooka, God rewards you katonda akuwa empeera if you give yourself bwe weewaayo along with your gift. wamu n'ebirabo byo byonna. Number 2, Ekyokubiri, God rewards you katonda akuwa if you empeera accept your personal responsibility to give. bw'okkiriza obuvunaanyizibwa bwo okuwaayo. Number 3, Ekyokusatu, God rewards you katonda akuwa empeera if you carefully plan your giving. bw'opulaaninga okuwaayo okwo. Number 4, Ekyokuna, God rewards you katonda akuwa empeera if you base your giving bw'osinza okuwaayo okwo bwe on the level kusinziira of your prosperity. ku ddaala ery'obugagga by'oliko. Father, in the name of Jesus, Kitange mu linnya lya we Yesu thank you for this word. tukwebaza olw'ekigambo Even kino as it goes through this mouth of clay, era nate nga kiyita mu gino emimu bless egy'ebbumba. us, oh God. tuwa omukisa ayi Bless mukama, the hearers, tuwa omukisa that abawulira, our lives will be changed obulamu forever. bwaffe bunakyukira ddala. Change us, oh God, tukyuse ayi mukama, and take us to a level era otutwale ku ddala where I will give in a way which will please bwe you. tunaawaayo mu ngeri ekusanyusa, Bless you in the name of era Jesus. tukuwa ekitiibwa mu linnya lya And Yesu. somebody say amen. buli omu ddamu amiina. Hallelujah. Amen. Njagala I kuddayo want to go back kutandikira ku Ebraniya 16. to begin from Hebrews 11:6. Bayibuli egambye nti awatali kukkiriza The Bible says without faith tekiyinzika kusanyusa Katonda, it is impossible to praise naye God. buli muntu ajja eri Katonda But whoever comes to God kimugwanira okukkiriza nti Katonda waali ought to believe that God lives era ye mugabi w'empeera and He is the rewarder eri abo bamunoonya. of those who seek Him Katonda diligently. agaba empeera God rewards eri abo bamunoonya. unto those who seek Him. Ngambiraako neibayo Tell your neighbor nti buli ajja eri that Katonda whoever comes to God kimugwanira okukkiriza ought to nti believe Katonda waali that God lives era agaba empeera and He is the rewarder eri abamunoonya. of those who seek Him Mukama diligently. yeebazibwe, Kamba amina. Mukama yeebazibwe. Say amen. Ffenna abaze mu kifo kino All of us who are here, tuzze okunoonya Katonda we've come to seek God abeereko levo kwatujja, that He may take us to a certain level abeereko levo kwatutwala. and take us on another level. Naye si buli muntu But not everybody ava ku levo kwali n'agenda ku levo that endala. lives a level where he is and go to another Otunuulira level. abantu mu kkanisa ne mu nsi, When you look at people in the church and even in the world, abantu baawukana levo kwe bali. people's level are different. Levo ez'ebyensimbi eyawukana, And their financial level are levo different. z'omukisa zaawukana. Even the levels of blessing are Abamu different. bagagga nnyo, Some are so rich abalala baavumu, and others are somehow abalala poor. bagaggamu, Others are somehow ate rich abalala baavu nnyo. and others are so much Mukama poor. yeebazibwe. Amen. N'amafuta kye kimu, Even anointing, that's what abamu it is. bagalina, Some have anointing, abalala balinamu tonotono, some have little, ate abalala tebalina wadde. and others do not have. Alo, Amen. kiki ekireeta ekyo? What causes that? Abantu abasukkuluma mu nsi People who excel on earth, balina engunjula gye beegunjula they have the way they display okukola ebintu abalala be batayagala kukola. to do things that other people do not want to do. kye kigambo kye bayise diligence. That's the word they've called diligence. abanyiikira okunoonya Katonda Those who seek God diligently, bamulaba. they find Him. abanyiikira okunoonya Those Katonda who seek God, abagabirira. He provides for them. Endala tosobola kunoonya Katonda, That you cannot seek, tosobola kuweereza you Katonda cannot serve God, n'ofiiramu awo. and you come empty-handed. Akatuwulira, Now listen, Katonda tawa mukisa kintu ky'okolako bukozi mulundi gumu. God do not bless an event, Ekigwawo obugwinya embaga. something that comes suddenly like a wedding. Katonda awa omukisa ekyo ekifuusa obulamu bwo. But God blesses what has become your Wiiki lifestyle. ewedde Last week, twali tuyiga ku ndowooza Katonda gy'asinziirako okuyimusa omuntu, we were learning about the attitude where God blesses to lift somebody n'akuteeka ku levo endala. and takes him to another level. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye njagala otegeere kino, But I want you to know this, ebintu bitandika na ndowooza. that things begin with thoughts. Mukama yeebazibwe. Amen. Ekyo ky'olowoozaako n'osigala ng'okirowoozaako, What you think about the continue ekyo to
kyolowoozaako n'okiremerako What you think about it and kituuka meditate on ekiseera it. It comes a time ne kifuuka ekikolwa and it becomes an action. bwe kimala ofuuka ekikolwa After becoming an ate ne action, kifuuka omuze and then it becomes a habit. kyonyiikirira okikola kifuuka muze The more you get into do it, it becomes a mu habit. njogera ennungi kifuuka mpisa Or it becomes the way you do things. mukama yeebazibwe bwe Hallelujah. kiba kibi gufuuka muze If it is bad, it becomes bwe habit. kiba kirungi efuuka mpisa If it is then good, it bwe becomes the kiva way ku you do levo things. y'empisa It comes after the level of the kifuuka way you do things. enneeyisa And then it becomes your character. ate bwe kiva ku nneeyisa And after leaving the character ne kifuuka level, obulamu bwo it becomes your lifestyle. mukama yeebazibwe Hallelujah. nga bwe yali empisa ya yesu As it was the lifestyle of Jesus. okuŋŋaananga To fellowship always. okusabanga And to pray always. mukama yeebazibwe Hallelujah. buli muntu oteekwa okufunayo empisa gye weewa Every person must gain the character you osobole get. okunywerera mu mukisa You may be established in the blessing. emirundi egimu tukola ennono za katonda Many times we do the principles of naye God. ng'okikolako bwalumu But you just do it one day. n'osuubira nti emikisa gyonna egyasuubizibwa ginajja And kyoli then you hope all the blessing promise will come out to you. n'osuubira nti katonda anaakuyimusa And then you hope that God will lift you up. kubanga okikozeyo omulundi gumu Because God did it one naye day. abantu abasukuluma But people who excel, beeyigiriza okukola ennono za katonda they teach themselves to do the buli principles of God. lunaku buli kiseera Every day and always. abanoonya mukama bakola ebintu bitaano Those who seek God, they do five things. ekisooka Number one, beewaayo eri katonda they dedicate themselves to God. ekyokubiri basa Number two, they pray. ekyokusatu Number three, basinza katonda they worship nga God bamuweereza and they serve Him. ekyokuna bamuweereza Number four, they will be innocent to Him. kama yeebazibwe Amen. ekyokuna And number four, bawaayo eri katonda they give unto God. ekyokutaano And number five, batambulira mbulamu butukufu they move in the holy kubanga banoonya katonda because they seek God. kambiddemu ekisooka Let me repeat. Number one, they beewaayo eri katonda ne balokoka dedicate themselves to God and they get saved. ekyokubiri And then number two, batanula okuweereza katonda they start serving God. ekyokusatu Number three, namwe munzijukize remind me. ekyokuna And then the nakyo number two, kinzijukize remind me. mukama yeebazibwe Hallelujah. basaba They pray, bawaayo they give. ekyokutaano And number five, batambulira mu bulamu obutukufu they move but in a holy ekyo life. tebakikola bwalumu They don't do it one time. okusaba tekiba kikolwa kyokolayo olunaku lumu mu wiiki Prayer is not something that you do one day in the week. okuweereza katonda Serving si God kyekintu kyolina okukola omulundi gumu mu wiiki oba mu mwezi is not an event you do to God to one time or in a Ah. month. No, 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 no. kirina kufuuka kitundu ku bulamu bwo It must become part of your life katonda alyoka akuwa omukisa so that God may bless you. those who diligently seek God Abo abanoonya Katonda entakera they are found by him nate bamulaba and he rewards them. era abawa empeera. This morning I want us to develop diligence. Enkyolwaleero njagala nate tukule mu kubeera nga tukola entakera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Gamba kamiina. Number one, Ekisooka, God rewards you Katonda akuwa empeera if you give yourself bwe weewaayo along with your gift. wamu n'ebirabo byo byonna. 2 Corinthians chapter 8 Nate Bakolinso ekyokubiri munaana verse 5. nate olunyiriri lwakutaano It says, lugamba bwe luti, and this not as we Yeah. expected, bwe tuti si bwe twasuubira, but they gave themselves first to the Lord naye basooka kwewaayo eri Mukama and then by the will of God to us. era nate n'okwagala kwa Katonda eri ffe. Takatulira. Now listen, Bano abasajja b'e Makedoni and these people of Macedon, waliwo ekyetaago ekyaliwo there was a need, nga kiri mu Yerusaalemi. and this thing was in Pawulo Jerusalem, n'abawandiikira and Paul wrote to them, n'abagamba mu ekkanisa y'e Masedoni saying, you the church of Macedonia, muwagireyo e Yerusaalemi support the church of Jerusalem okuwaayo. in giving. Ekkanisa y'e Masedoni n'egenda ekola nnyo And then the church of Macedonia n'ewaayo okusinga kye baali basuubira, and gave more than what they expected, okusinga ne Pawulo kye yali alowooza. even more than what Paul sort of. Ensonga eri bw'eti esooka. The number one reason is, Ekisooka baali balina obwesuge mu Pawulo number one, they trusted in kubanga Paul ye yali yababuulira enjiri. because he was the person who preached to Bamanya them. nti Pawulo kyayogedde kya ddala. They knew what Paul says is the Baali truth. bamwesiga nga bamussaamu ekitiibwa. They were trusting him and honoring Naye him. ensonga esinga obukulu y'eno. But the greatest reason is, Bayibuli egambye nti ab'e Makedoni the Bible said the people of ne Macedonia, basooka beewaayo eri they Yesu. might dedicate themselves to Then Jesus, ne balyoka bakkiriza bye ba Pawulo. and then they expected what Paul Mukama had told them. yeebazibwe. Amen. Katonda bw'abanga anaakuwa omukisa, If God is to bless you, olina kusooka kwewaayo gy'ali. you need to first dedicate yourself to him. Katonda takuwa mukisa ng'okyali bweru we. God will not bless you when you're still outside of him. Olina
kwefubako oyingire mu Katonda. You need to fight on behalf of Weweeri Katonda. You enter in God. Kubanga buli lw'oyingira mu Katonda oba oyingidde mu mukisa. Because every time you enter in God, you enter in the Weewayo blessing. eri Katonda oba weewaddeyo eri obulamu. Every time you give to God, you Weewayo give eri to life. Katonda oba weewaddeyo eri okukulaakulana. Every time you give to God, you give Kubanga to Katonda God. ye byonna mu byonna. Because God is all in all. Bano ab'e Makedoni And these people make ne Macedonia. basooka ne beewaayo eri They Katonda. first gave themselves to God. Katonda ng'anaatwala ekirabo kyo, If God is to take your gift, tatunuulira kirabo kyo gusooka. He does not look first to your gift. Ekirabo kyo ky'owaayo si kye kimusika. Your gift you give is not what attracts Him. Kikiriza Katonda okuwa empeera. But what attracts God to bless you Ye gwe kennyini. is you, your soul. God is more interested in you Katonda ayagala gwe than nnyo he is interested in your gift. okusinga lw'ayagala ekirabo ky'omuwa. Puliza bulungi. Listen to me well. Katonda God, omutima gwe guli nnyo ku ggwe His heart is so more interested in nga you. tannalowooza ki ky'ogenda kumuwa. Before He think on what you're going to give to Him, Katonda ayagala kukulokola, God want to save you. ayagala kukuwa bulamu, He want to give you life. ayagala kujja mu kibi. He want to bring you out of sin. Bino by'owaayo si bye bimusikiriza okusemberera. What you give, another thing that attracts Him Essaala to zo come si to ze zimusikiriza you. okusemberera. It's not your prayer that attracts Him to come to you. Obuweereza bwo si bwe bimusikiriza okusemberera. It's not your ministry that attracts Him to come to you. Ekirabo kyo si kye kimusikiriza okusemberera. It's not your gift that attracts Him to come unto you. Ekisikiriza Katonda okusemberera But what attracts God to come to you, ye gwe. it's you, your soul. Katonda anoonya mutima gwo God looks for your heart nga tannatunuulira ku ki ekiri mu ngalo zo. before He looks on what is in your hands. Ŋŋambira neighbor wo, Tell your neighbor, God is not interested about my gift. Katonda tayagala nnyo ekirabo kyange, He's interested about me. wabula ayagala nze. Tell your neighbor, Gamba neighbor wo, God is not interested in what is in your hands. ayagala ekyo ekiri mu mikono gyo, He's interested in your heart. wabula ayagala omutima gwo gwe. Did you hear that? Okiwulidde? God is looking for your heart, Katonda anoonya omutima gwo, not for your hand. wabula si mukono gwo. Twesiimye, Haba we tulina omusajja ow'amazima, have a faithful man. tulina Katonda atwagala. We have God who loves us. Katonda ono bw'aba atunoonya tatunonyaako byaffe. If He's looking for us, then look things that we Katonda have. takunoonyaako bibyo, He does not look things that you have. tanoonyaako njiri gye mbuulira nti gy'asooka He okunoonyaako. does not look the gospel I pray that He's not for Yasooka us. kwagala nze He first loved nga me tannayagala kirabo kyange ekyokubuulira. before He loved the gift of preaching. Katonda ayagala gwe God loves you nga tannakwagalako sente, ayagala gwe. before loving man on you. First loves you. Si mukuuzi. He is not a detooser. Omukuuzi A detooser, akutunulira bw'ati n'akubaza ky'olina ky'aba ayagala, he looks at you and then he counts what you have in naye because nga that's gwe what he wants. takwagala. Yet He does not want Ab'e you. Makedoni baakitegeera And the people of Macedonia came to know it. ne basooka beewaayo eri Katonda. They first gave themselves to God. Ŋŋambira neighbor wo, Tell your neighbor ti Katonda si mukazi mukuuzi, that God is not a woman who si detoothes. musajja mukuuzi, He's not a man who detoothes. ayagala gwe. But He loves you. Nina akamba ke njagala okukuba. I have the spy I want to tell you. Tunulira bulungi onneetegereza. Look at me carefully. God loves you. Katonda akwagala. Nkubira neighbor wo akamba, So tell your neighbor. muŋŋambireko, Tell your neighbor mutokote, and speak to him. mugambe, Tell him, God loves you. Katonda akwagala. Jesus loves you. Yes, akwagala. Jesus loves you. Yes, akwagala. He's the King of Kings Abanga ye kabaka and the w'abakabaka. Lord of Lords. Era ye mukama w'abakama. At Naye He loves you. naye akwagala. Nawe kuba engalo n'akalulu. Ne bamala bakukiina ne bagamba, If you are told, they can tell you Museveni akwagala. that President Museveni loves you. N'entambula ekyuka. Even the way you walk will change. N'ebino si byakukiina. But these are not things of just fooling you. Aga Katonda ali wano. And the truth of God who's here. Aga Katonda ali mu ggulu era ali wano ajjuza eggulu n'ensi. And the truth of God in the heaven and Katonda who's here. atwagala okusinga ebirabo byaffe. God loves you than what He loves Katonda our atwagala gifts. okusinga obuweereza bwaffe. God loves us than our ministry. Katonda atwagala okusinga bye tumukolera. God loves us than what Ne we bye do. tumukolera y'abituwa. Because even what to do to Him is the one who gives us He's space more to do. interested in the minister Naye ate ayagala nnyo omuweereza than the ministry. okusinga obuweereza He's more bwakola. interested in you, the worshipper, Ayagala gw'omusinza than the worshipper. okusinga gw'okusinza kw'omuwa. He loves you. Akwagala. He loves you. Akwagala.
He loves you. abanga akwagala. He loves you. Gamba amina akwagala. The question is, Ekibuzo kiri nti do you love him too? naawe omwagala? Abawano be bamwagala bokka. It's only these people who love Do you him. love him? Nammwe mumwagala? Do you love Jesus? Oyagala Yesu? Do you love Jesus? Oyagala Yesu? Oh, now the kids. Abaana abato, Do you love Jesus? mwagala Yesu? Wow! Hey! Mama. Let me try this side. Kandabete side eno. Let me try this side. Kangezeko wano. Do you love Jesus? Mwagala Yesu? The kids are still better. Abaana bakyabasinga. Now let me try here. Kangezeko bana bamba. Do you love Jesus? Mwagala Yesu? Wow! Gamba Everybody. buli omu. Everybody. Buli Do omu. you love Jesus? Mwagala Yesu? Do you love Jesus? Mwagala Yesu? Come on! Give Jesus somebody hand clap. Shout it aloud! Kirekane waggulu. That I love you, Jesus! Gamba nkwagala nnyo I Yesu. give you my life! Gamba nkuwa obulamu I bwange. give you my heart! Gamba nkuwa omutima I gwange. give you my soul! Gamba nkuwa omwoyo wange. Everything that I do Buli kyonna kyenkola is because I love him. nkikola kubanga mwagala. I preach Mbuulira enjiri because I love him. kubanga mwagala. I praise Tendereza because I love him. kubanga I mwagala. worship Musinza because I love him. yerera kubanga mwagala. Dance Nzina obuzina because I love kubanga him. mwagala. Even when I wake up in the morning, Ne bwe nzuukuka ku the makya way I dress engeri gye is nyambala because I love him. nyambala bwetyo kubanga The mwagala. Macedonian church Ekkanisa y'e Makedoni first gave themselves to the Lord baasooka kwewaayo eri Katonda before they gave their nga gifts. tebannaba kuwaayo birabo byabwe. My relationship with Jesus Enkolagana yange ne Yesu Kristo determines my ministry. esalawo nnyo obuweereza bwange. Your relationship with Jesus Enkolagana yo ne Yesu Kristo determines your worship. esalawo okusinzaako. He's not just looking for worship, Abange tanoonya kusinza he's looking for you. wabula anoonya ggwe mwene. He wants you. Akwagala. He wants you in the inner chamber. Akwagala okubeera ng'oli munda mu He kakuuni wants you in the k'omunda. holy of holies. Akwagala wa watukuvu He wants w'awatukuvu. you in the most intimate place. Akwagala mu ekifo ekyo He wants you eky'emmeme. deep inside. Akwagala ebuziba munda. Would you commit yourself to God? Abange naawe oneewaayo eri If you Katonda. don't know him now, Oba tomumanyi kati receive him now. mwetwalire kati. Pray. Saba Invite him to take over your life. mwaniriza gy'afuga obulamu bwo. Because from the example of the Macedonian church, Kubanga okuva mu kyokulabirako ekyekkanisa y'e Makedoni they gave themselves to God. baasooka kwewaayo eri The Katonda. first step in life Eddaala erisooka mu bulamu is to give yourself to kwe God. kwewaayo eri Katonda. Hallelujah. Gamba amiina. It's okay to come with a gift, Kirungi okujja n'ekirabo but you must give yourself to him first. naye oteekeddwa okusooka okwewaayo gy'ali. Abakamina mpulire Say amen then you. abakolinso ekisooka 1 Corinthians essula yino ya 16 and then chapter 16 olunyiri lwabiri lugamba, and then verses it says, lugamba bwe luti for you were bought with a price, kubanga nate mwagulibwa n'omuwendo mungi, so glorify God in your body. n'olwekyo mugulumizenga Katonda n'emibiri gyammwe. Ab'e Makedoni baategeera The people of Makedoni came to Yesu know yabagula n'omuwendo, that Jesus bought them with a price. ne bagulumiza Yesu n'obulamu bwabwe, They glorified God with their ne life. basooka beewaayo eri Yesu, They first dedicated themselves to ne Jesus. bagamba Yesu ky'onooyo tusaba kyonna tujja kikola. They say, Jesus, what you ask, we're going to do it. Yesu ky'onooyagala kyonna nja kikola. And Jesus, you ask, I will Bw'omala do it. okwewaayo eri Katonda, After dedicating yourself to God, asobola okukolera ekintu kyonna, He can do you anything. asobola okukozesa ekintu He kyonna, can use you to do anything. asobola okufuula. He can make Bw'oba you. tonnaba kwewaayo, Before you dedicate yourself, obeera bweru wa mukisa gwe. you are always outside your blessing. God does not bless vagabonds. Katonda tawa mukisa momboze, He blesses sons, wabula awa omukisa batabani those who commit themselves to God. abo abeewaayo eri Katonda In Jesus' name. mu linnya erya The Yesu. Bible says in Romans chapter 12, Bayibuli eyogera mu Baluumi ensula ya 12, I beseech you therefore, brethren, mbeegayirira nate abooluganda to offer your bodies okuwaayo emibiri gyammwe as holy sacrifices pleasing to God. nate nga saddaaka ennamu era esanyusa Katonda, That is your perfect worship. era okwo kwe kusinza kwammwe kutuukiridde. Mukama yeebazibwe. Gamba amiina. Buli lwe weewaayo eri Katonda, Every time dedicate yourself
himself to God. ebisigadde bimulekere Other thing leave for him, he's going to do. ebisigadde bimulekere The other remaining things he will do kasita them. omala okwewaayo n'ofuuka omwana As long as you dedicate yourself and become a kitegeeza child, ateeka okuwa omukisa it means that automatically will bless you. kitegeeza ateeka okuwa empeera It means he will reward you. kitegeeza ateeka okuyimusa It means he will lift you up. kubanga obawuwe Because you belong to him. bameka abali wano ng'oli wa yesu How many and here you belong to Jesus? bameka abali wano ng'oli wa yesu teeka omukono gwe waggulu Lift up your hand if you belong to oba oli Jesus. wa yesu nga weewaayo gy'ali If you belong to Jesus and you gave yourself to him, yesu agenda kukuwa empeera Jesus is going to give you the reward. weereze nga tosaaga Serve him without joking. weereze nga tosanya Serve him without joking. agenda kukuwa empeera mu linnya He will lya Yesu. reward you in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Number 2, Ekyokubiri, God rewards you if you accept your responsibility to give. Katonda akuwa empeera bw'okkiriza obuvunaanyizibwa bwo okuwaayo. Praise God. Amen. In the book of 1 Corinthians 16, Mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka 16 verse number 2, okuva ku lunya olwokubiri, hear what the Bible says. wuliriza bayibuli On the ky'eyogerako. first day of the week, Ku lunaku olw'olubereberye mu the sabbiiti, first day of every week, I'd skipped something. era ku lunaku olw'olubereberye olwa buli Each of wiiki, you, each of you buli omu ku mmwe is to put something aside era aterekenga and ekintu store ewuwe, it up era akitereke ewuwe as he may prosper, nga bw'ayambiddwa, so that there will be no collecting when I come. waleme kubeerawo kukuŋŋanya bintu bwe ndijja. Praise God. Amen. This is something special about this church, Abange kino kyanjawulo ku kkanisa the eno Corinthians church. eri ekkanisa y'e Paul Kolinso. commands it Pawulo nate abalagira that each one of them, nti buli omu ku bo, each one of them, buli omu ku bo, that is a responsibility of each one of them. obuvunaanyizibwa bwa buli muntu. It's not upon some people Abange si bantu bamu to give. okuba nga bawaayo. Everybody who wants to be multiplied, Buli muntu yenna ayagala okubisibwamu. everybody who wants a blessing, Buli muntu yenna ayagala omukisa. everybody who is a child of God, Buli muntu yenna nga mwana wa Katonda. each one of you, Buli omu ku mmwe, every week, every first day of the week, era buli lunaku olw'olubereberye olwa buli wiiki, must set aside something. oteekeddwa okubaako ekintu ky'oyawula. That is a responsibility. Obwo buvunaanyizibwa. Paul gave to the Macedonian church, to the Corinthian church. Pawulo bwe yawa ekkanisa y'e Kolinso. Praise God. Amen. Each one of them Buli omu ku bo had the responsibility of doing it. yalina obuvunaanyizibwa okubanga naye Here, akituukiriza. Wano the Bible does not say the wealth among you bayibuli wano teyogedde nti abagagga mu mmwe must keep something ng'ateekeddwa okubaako and kyatereka prepare to give. era yetegeka okuwaayo. No, it does not say Tagambye that those who have paid their bills nti abo bamaze osasula amabanja gaabwe and have some balance era ne basigazawo ne should balance, keep aside something. nti abo bwe bateekeddwa oterekawo It akantu. says each one of you, Wabula agambye buli omu ku mmwe, each one of you. buli omu ku mmwe. It doesn't say Tagambye that those who have paid their landlords, nti abo abasasudde ensente zaabwe those who have paid z'okupangisa, school fees, abo abasasula school fees, should set aside something. bwe bateekeddwa okweyawula But it akantu. says each one of you, Naye agamba nti mwenna touch the sword of your neighbor kwata ku kibegabega kya neighbour wo, and tell him or her muŋŋambire munnaye that involves you. nti kitegeeza naawe mw'oli. That speaks about you. Mugambe ekyo kyogerako gwe kimugambe. Each one of you. Buli omu ku mmwe It is our responsibility buvunaanyizibwa bwaffe to give in our church. okuwaayo mu kkanisa yaffe. Let me ask you some few questions here. Kambabuzeeko ebibuuzo bitono. Let's reason together Katuteese ffenna and we kati get an understanding of scripture. tutegeere ebyawandiikibwa. I want you to reason with me. Njagala tuteese ffenna Like the Bible says, nga bayibuli bwegamba. we are the members of this church. Ffe bamemba b'ekkanisa eno. Isn't it? Kituufu. We are the people who pray from here. Ffe bantu abasabira wano. Is it true? Kituufu. Do you think the witch doctors Olowooza abasamize will ever come and buy for us machines to preach the gospel? be bagenda okujja batugulire nate ebyuma okubulira enjiri? Answer me. Munziremu. Kankubuuze mu Luganda. Let me ask in English. Olowooza Do you think abantu people abatasabira mu kkanisa eno who do not fellowship in this church, balitulowoozaako tugulira obutebe kwe tutuula? do they think about us to buy us seats where to sit? Nziraamu nkuwulire. Answer me. Mukama ebasiba. Hallelujah. Kambabuuze. Let me ask you. Mulowooza Do you think singa twagala okuva mu kizimbe kino if we want to come out of this building, abantu abatasabira mu muno people who do not fellowship in this building, balina pulaani balina bajeti ku ssente zaabo do they have a budget on their money ze bateekawo that they put there? tikatuseevingire victory They save for victory. esobole okuva mu kibaawo egende mu kalina. They may come out of the wooden building and go in a stone building. balina bajeti eyo Do they have that budget? tebagirina. Tebagirina. Kituufu? Is it true?
tebakirina. They do not have it. Mu pulaani zaabwe tekirimu. It's not even in their Era plans. bwe tubayita ne tuba involvinga, But when you call them and involve them, tuba tubakwasiza bukwasa ku katego, we only trap them kubanga balina kye batusuubiramu. because they also expect Either something from us. batusuubiramu obululu, But they expect votes from us. abalala batusuubiramu enkolagana nabo, Others expect relationship with abalala them. batusuubiramu naffe bayamba. To others expect us to Naye help them. ng'obuvunaanyizibwa obukulu But the greatest responsibility bubeera ku ffe. is on us. Njagala okukubulira ekyama I kikyo. want to tell this mystery. Omuntu buli lwakkiriza obuvunaanyizibwa Every time someone accepts the responsibility, aweebwa ebikozesebwa, he's given the era buli utensils. lwakola obuvunaanyizibwa And every time he does the responsibility, aweebwa empeera. he's given a reward. Nyambadde nga bwe nyambadde I'm dressing the way I'm dressing lwakukkiriza buvunaanyizibwa. because of accepting the responsibility. Kutta akazindaalo kano I'm holding this microphone lwakukkiriza buvunaanyizibwa. to act because I accepted the Bino responsibility. bifaananyi bye mugenda okulaba These photos oba or abalala bye videos balaba ku DVD, or what other people ku watch on YouTube channel, or on YouTube channel, abikwata the one who holds them n'abiteekayo and puts them there, yakkiriza buvunaanyizibwa. he accepted the Era responsibility. bw'amala obikwata n'abiteekayo, And after holding them and offered them there, waddemba okufuna ky'ateekeddwa okufuna. he's free to get what he's supposed to receive. Ekisasuza omusawo What makes a medical worker being paid kwambala gandula nakkuba mpiso nakuwa makerenda. is to inject and even treat people. Ekisasuza omusomesa What makes a teacher being paid kusomesa baana, is teaching the children. musomesa obuvunaanyizibwa bwo okusomesa baana. You teacher, your responsibility is to teach Singa children. mala n'enkuwa omwana wange n'agwa omwaka ogujja simuza, If I give my child and demote, kubanga obuvunaanyizibwa bwo batobukoze. because you do not do your responsibility. Ekikusasuza What makes you be paid buvunaanyizibwa bwo. is your responsibility. Ekikuweesa omukisa What makes you obtain the blessing kiriza buvunaanyizibwa. is to accept the Mukyala gwe responsibility. ekikuyisa omukyala, You woman, why you're called a woman, wakkiriza obuvunaanyizibwa you accept the mu nnyumba responsibility. y'omusajja oyo. In the house of that Kyava woman, akuweeza enviiri, that's why he give you money to kyava style your hair. akuweeza gomesi, That's why I give you money for the kubanga garments, wakkiriza obuvunaanyizibwa. because you accepted the responsibility. Olina obuvunaanyizibwa bwakusuubiramu. There is a responsibility he hopes from you. Mukole, Do that ez'enviiri tezijja kuba za lutalo. and getting money for styling your hair. It will not be a battle. Bwe bagambanga nti ofuuse mukyala ewaka, When they say you become a wife at home, toddanga mu kitanda ne weebaka bwebasi kyokka. you shouldn't go in the bed and sleep. Ate ne wabeera nga mu kitanda waliwo emigaso emirimu gyayo. And even in the bed, there's some responsibilities there. Akati bwe tumala ekyo, So after that, ate waliwo obuvunaanyizibwa obulala. there's another responsibility. Ekisenge kyo kirina okuba nga kitukula. Your bedroom must be clean Amasuuka galina okukyusibwa, and the bed sheets must be changed. oba goozeddwa galina okwosebwa gakyusibwe. They have to be washed and are changed. Buvunaanyizibwa bwo. That is your Lwodde responsibility as a woman. obuvunaanyizibwa bwo n'obuwa omulala, Every time you get a responsibility and give it to ajja somebody, kukulyawo. he will overtake you. Ngambira neighbour Tell your neighbor, nti obuvunaanyizibwa bwo bwe bukulema if you fail to do your n'obuwa responsibility omulala, and you give it to another person, ajja kukulyawo. he will overtake you. Ngambira neighbour okkiriza obuvunaanyizibwa, Tell your neighbor to accept your obeere mu responsibility kifo kyo and be in your position ofune by'oteekeddwa okufuna. that you may get what you ought to get. Atwala obuvunaanyizibwa y'afuna gomesi, The one who does the responsibility atwala gets it from you. obuvunaanyizibwa y'afuna ez'enviiri, The one who takes the responsibility gets atwala money for the hair. obuvunaanyizibwa The one who does the y'afuna responsibility, engatta y'enkondo, he gets the high shoe. atwala obuvunaanyizibwa y'afuna akasawo akapya, The one who takes the responsibility gets a atwala bag. obuvunaanyizibwa y'alagira. The one who gets the responsibility commands. Gavumenti kati eya Uganda And now the government of Uganda eri mu kuwandiika basirikale is now registering LDU, buli disitulikiti. every district. Nabalabye nga bajja nga babagezesa I bakola saw bwekyo. them when they're trying them. Kasita bakkiriza As long as they accept, bajja sooka batrainingemu awo they first train them around ebbanga eriwerako, for some good time, si bya muzannyo, not for joking, nga bakutta ebiti holding their woods, beegezesa training themselves balabe oba ddala banakkiriza obuvunaanyizibwa obubaweebwa. to see whether they accept the responsibility to Baba be given. tebambadde na saati, Then they are always embuto naked. siba bweru, When those berries are outside, n'abatapisa emigu, when they're making chapel n'ababiringusa, as they also do n'abakozesa everything, exercise. they do all the kind of Bw'amala exercise. okukakasa nti bali serious, After making sure that they are serious, abadde balina ekiti nga bakisuula tebaddamu kikuba,
those who had the wood, they put it down. nga babawa bunduki, And then they give them the babawa guns. mundu They yennyini. give them the guns. Katonda asooka n'akugezesa. God first to Bw'omala bless you. okukwata obuvunaanyizibwa bwo n'obukkiriza, After you get your responsibility, n'alyoka akuviirayo n'akuwa ky'oteekeddwa okufuna. and then he comes and gives you what you ought to get. Bino by'okyalimu byakugezesa. What you see in his only testing you. Bw'oneeraga nti oli mwesigwa mu kitono, If you see yourself faithful in the agenda little, kuleetera ekinene. he's going to bring you the greater things. Ambaako amiina mpulire. Say amen. Mukama yeebazibwe. Amina. Bamala obbawa emmundu After giving them babawa the ekyambalo, they give them the dressings ne babeera bapya. and they become new. They give them the combat. Remember what combat? Babawa ekyambalo They give them the ne combat. bateekako n'engatto. Even they give them the shoes. Oluganda nadda nga yasibye, And then the brother comes with his ekisipi man, yakisibye, putting on the barrel. nga yambalidde n'enkebete, Also having the gunning. n'entambula nga yakyuse, And even the way of walking changing. n'entambula nga yakyuse. Even the way he walks when he Era changes. omwezi bwe gugwako, And after the month, n'okusasulibwa asasulibwa. even he will be paid. Omusirikale ekimusasuza What makes a soldier be paid kukkiriza buvunaanyizibwa bwa kukuuma ggwanga lye, is to accept the responsibility of guarding his nation, kulwanirira ggwanga lye, fighting for his nation. kye kimusasuza, That's why he's paid. kye kimusasuza. That's why he's paid. Ekiweesa omulokole mu bwakabaka bwa Katonda omukisa, What makes a born again in the kingdom of God a blessing kuyimira mu kifo kye nakkiriza is obuvunaanyizibwa. to stand in his position and accept the Naye abalokole responsibility. abasinga But more born agains, obuvunaanyizibwa babusembezaayo eri. they push away the responsibility. Baga, And they say, no, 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 no. tuyite bali abali ebweru Let's call those people outside bajje batuyambeko to come and help us. babuulire enjiri. Then they may preach the gospel. The kingdom of God Obwakabaka bwa Katonda should be received upon your shoulders. buteekeddwa okubeera nga bwanirizibwa ku bigabega That byo. means you should accept the responsibility Ekyo kitegeeza oteekeddwa okukkiriza And obuvunaanyizibwa take era obutwale and take it era obukole and preach the gospel in Uganda. obulire enjiri mu Uganda. Enjiri mu Uganda eri ku bigabega byo. The gospel in Uganda is on your shoulders. Abali mu bende bali ku bigabega byo okulokoka. And people in the movement are on your shoulder to get saved. Abantu abali mu lembe gwo. People in your generation, Katonda akusuubira ggwe God expects you. eyalokoka obabuulira enjiri. You God himself to preach to them. Tolowooza nti abatannalokoka Do not think non-born again ate be bajja okubuulira enjiri. are those who preach the gospel. It is my responsibility Wabula buvunaanyizibwa bwange and your responsibility n'obuvunaanyizibwa bwo to carry on the kingdom of God, okuba nate nga tutwala to maaso extend the kingdom of God. okugaziya obwakabaka bwa Katonda. Tell your neighbor, Kama kondako neighbor wamuzukuse. Start your neighbor and work him. Mugambe. Tell him Buvunaanyizibwa bwo. it's your responsibility. Bw'onokkiriza obuvunaanyizibwa When you accept the responsibility, genda kukuleetera obugagga. it's going to cause you wealth unto you. Kubira Katonda engalo ez'amaanyi. Give Jesus a man a hand club. Bwe tunaayagala microphone wano, If you want the microphones here, tolowooza nti abasamize bajja do gitugulira. not think that which doctors will come and buy for us. Ffe tujja ogyegulira. It's us who buy for it. Buvunaanyizibwa bwaffe. It's our responsibility. Katonda akuwa omukisa God blesses you buli okkiriza obuvunaanyizibwa. every time you accept the responsibility Kubanga because obeera ogasa. you are relevant. Abantu abaganda obuvunaanyizibwa People who refuse the responsibility, baba tebagasa. they are not Nolwekyo relevant. tewali nsonga lwaki Katonda abawa. So there's no need why God blesses them. Baako obuvunaanyizibwa bwe weewa. So give yourself a Onywereza responsibility omukisa. that you may affirm the blessing. Baako abaana b'otandika okuyamba. Start helping some children. Baako abaana b'otandika okuweerera. Start paying school fees for some Baako children. b'oyamba. Help some people. Baako ky'ogasa mu kkanisa. So do something in the church Ekyo kikuweesa omukisa. that it may cause you obtain the blessing. Naye bw'onodda mu kwebaka obwebasi But if you go on sleeping ng'omiinisa bumiinisa aleluya and you're shouting amen, Hallelujah, amen, hallelujah. ng'olunaku luziba, and then the day goes, twala obuvunaanyizibwa. but receive your responsibility Kabaako omukisa. and do it, and God will Bira bless you. Katonda engalo ez'amaanyi oba So okitegeze. give God a man hand clap. Hallelujah. Amen. Kitwala kwegunjula. It takes to discipline yourself Kuba agambye every week, because agambye nti buli week they were fellowshipping every week. era bakuŋŋaananga buli week. Bonna olukuŋŋaana lwabwe olunene lwabanga lwa buli week. And that Michael conference was Buli always lwa first day of the week. every first day of the week. Olunaku olusooka mu week lwe lw'esande lwe baakuŋŋaananga. And the first day of the week is Sunday. That's the time they could fellowship. Mukama yebazibwe. Amen. Nga buli omu avunaanyizibwa okuggyayo n'ekintu. And every person was responsible Kona to ku come neighbor wo with something. mugambe. Touch your neighbor Tandika okuvunaanyizibwa. that start being responsible. Eno ekkanisa yo This is your church.
givunaanyizibweko. Be responsible over it. Ovunaanyizibwa ku butebe bw'ekkanisa You're responsible over the seats of the church. okulaba nti obutebe mwebuli. To see that the seats are there. Ovunaanyizibwa You are era ekyo responsible. kigenda kukweba omukisa. And that one will make you obtain the blessing. Ovunaanyizibwa okulaba nti ekkanisa ye ekula egenda ku level endala. You are responsible to see the church going to another Gamba level. amiina mpulire. Say amen. Uli ekyokusatu. Here number 3. God rewards you Katonda akuwa if you empeera. carefully plan your giving. Nate bw'opulaninga okuwaayo okwo. 1 Corinthians 16:2. Nate bakolinso ekisooka 16 olwokubiri. 1 Corinthians 16:2. Bakolinso ekisooka 16 On olwokubiri. the first day of every week, Ku lunaku olw'oluberewo lwa buli each wiiki. one of you is to put something aside and store it up, Era buli omuntu omu ku mmwe ateekeddwa okubaako as ky'atereka he may prosper. nga bw'ayambiddwa. Set aside. Ateekeddwa okubaako Set ky'atereka. aside. Ateekeddwa okubaako The word ky'atereka. set aside Ekigambo okubaako ky'otereka means you deliberately plan kitegeeza nti opulaninga that I'm setting aside this for God. nti ngenda kwawulako kino kulwa Mukama. Tandika. Start. Kola pulaani. Do the planning. Towaayo. Okuwaayo okwo nga kwakupikibwa. You shouldn't give after forcing you. Nga tebakuka. Tandika okuwaayo nga tebakukase. But start giving when you're not forced to do so. Kibeere mu pulaani yo. But that it may be in your plan. Ekyokulabirako taliwo pulaani ng'omanye nti bwe manfunye bwe ziti. For example, start counting that when I Ngenda get kuwangako this, ekimu ekyokumi eri Mukama. I'll first pay the Ngenda tithe of kuwangako God. ekiweebwayo. And so get the offering. Esigadde ngenda kukola bwenti ne bwenti. And the any others I'll start doing this. Wulira. Listen. Katonda asanyukira mu bantu abalina pulaani. God delights in people who have plans. So si abagwira obugwizi. So no that. Bwe kikola obiba ofuna The sente. problem too, when you get money, Ochamuka. you are excited. You spend out of excitement. Kwegamba owayo sente Ogenda okuba n'otuuka n'okyamuka. ku ayiwe. You go to highway N'olaba ebifi by'enkoko nga bingi. and then you see the meat of nkoko N'olaba yonna ng'ewooma. and you see when it's looking Amalusu ne nice gakuddula mu ttama. and then you start saliving N'ogamba bampa obuti butaano. and say give me 5 sticks Ne bajjayo obuti munaana bonna ne babukuwa and they bw'enkoko. give you all the 86 of nkoko. Ow'enkoko aba yakamala okuwa obuti munaana. After the one selling nkoko giving you Ow'obunyama n'ajja. and then the one selling meat Nga comes. baakasiize ne bakateekako n'obutungulu kawunya bulungi. When this meat is smelling good N'owulira nga amalusu geesomba mu kamwa. and then you feel when saliva is coming N'ogamba bunyama nabwo mpa buti munaana. and say also give me that meat N'obupa mu kaveera. and then put it in the kavera. Oba okyali awo waagonja najja noga After you then ate the gonja man ate comes ne gonja bampe. and say also give me gonja. N'owa soda najja noga soda bampe cupa 3. And one of the soda say give me 2-3 bottles. Tetuganye. We are not saying that. Enkoko girye. Eating nkoko eat. Obunyama bulye. And even a nyama eat. Gonja mulye. Even gonja eat. N'eriira ku pulaani. But eat according to your plan. Lw'ofunye sente buli omu akutegeera. When you get money, every person comes to Kubanga you obeera excited. because you're chamuka. Bw'oba oyita mu kibatu n'olaba akagoye akamyufu agamba ako waka. When you go to preach about and say Ate good bw'otuuka ku dresses, dduuka eddala n'ogamba oh. and then when you reach a shop, you Laba say, oluwande luno olwo nalwo nga balukuwa. see this dress, how it is. Kati ogenda okuddayo ewaka. So going back home, Ng'emitwalo 10 gye wafunye tosigaza. and the 100,000 you get when you Kati have otuuka mu nothing. kyaki okuwaayo eri Katonda. So reaching in a church to give to God. Nga waspendinze bubi. When you spend badly, Ekisooka ekyandibadde ekyomugaso ekikulu ekyandikweseza omukisa nga wakisubiddwa. and the thing that will make you obtain the blessing, you will have Kati missed otuuka it. okuwaayo n'olyoka weekanga bwe bo. So reach in time of giving, and then you, Mutima ne gubanga okukuvaamu. and then it's like the heart is coming Ogenda out of okukwata you. mu nsawo mulimu bunusunusu. And touching in your pocket when they are coins. N'olyoka obubalira muli mpolampola. And then you count it there in your pocket. Olina engeri gye watendeka engalo zo okwawula empapula n'ebinusu. There is a way you trained your fingers to separate coins from papers. Obeera ozibiriza eno katuweeyo ng'otandika. And when we say let's give, and then you start crossing, Okwatamu eri n'omanyako ka bibiri. you cross your eye and say that's a Oh, 200 my coin. God. And then you say that one. N'okwata n'owulira nga ka bitaano. And then you touch on another coin, you feel that's Ekyo what si kya that, bitaano ekyo. that is that or not a 500 coin. N'oyongera n'otambuza olugalo. And then you continue squeezing your Ogenda pocket. n'otukakka 10. And then you go N'okasoolayo to, mpola mpola. and then you bring that 12. Okavungavunga mu kikonde n'okawambaatikira. And then you squeeze it in N'olyoka your, ojja mu maaso ga Mukama and then you before God. nga weewombeese. Humble yourself. Olinga omusisita. When you're like a sister Omubulaaza. or a brother, a different brother, Omutukuvu ennyo. Tamalo who's so holy. Ndeeta sadaka ey'ettendo mu nnyumba ya Mukama. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. Tandika okupulaaninga. Started planning Okuwaayo mu nnyumba ya Mukama
kyekikulu kyekirina okusooka So giving in the house of God is a n'olyokozaako ebirala. and then you have to do other bw'oza things. pulaninga ebintu bigenda kugaana. If you don't plan, things will fail. lekerawo okuspendinga ku lwa competition. Stop spending because of competition you are in. kubanga olabye maama ono yasibye akaviiri n'ataako n'ekitambaala. Because you saw this mama tying her hair and put her ojja hair in n'obuuza something. naye ako And yakakoleddewo. then you come and ask, where did he style that hair from? n'otegeera nti yakakoledde wali mu kibaati ew'oli omukyala. And then you come to know he made it in Chibati. bw'ofuna emitwalo 15 naawe ng'osonga. And then when you also get your naye 150,000 15 otwala mwezi mulambo gifuna. and yet it takes you a full month to get that money. And then you sit in the sharu. bankolenga akamukyala gundi. Okay, Mr. Me like that one or Mrs. So. oli jowani oli The other Joani. nange bankolenga akajjowani. What means ani? lekeraawo okukola ebintu mu competition. Stop doing things in the competition. bw'olaba aguze piki gwe nga piki tondagituuka. When you see someone buying in a motorbike before you reach that bw'ofuna level. sente pulaninga. So when you get money, pulaninga keeza mukama. plan the one of God. pulaninga keeza waka. Plan the one at home. bw'ofuna sente tokyamuka. When you get the money, you shouldn't be excited. enti z'ennyama 8 And then those sticks of ofaaki nazo. 8 of them, what is wrong with it? kyofalaba abantu olufuna sente nga embeera ekyuka. That's why when people get money, era situation abantu changes. bakutegererawo. And people come to know you. otandika okulya ebintu You start ebiri mu eating things excess. that are excess. ogenda okulaba omuntu amatama gazimbye. And then you start seeing somebody when he's growing ogenda fat. okulaba olubuto lugize bwe ruti. And then you see the stomach growing like this. olowooza bakuwaana nti oli mugagga. Think that people are praising that you're rich. ebandyambi. That's bad feeding. you eat more than enough. Kwegamba oli ekisukiridde. obama eyali president wa america. Obama, who was the president of America, sirowooza nti yali mwavu. I don't think that he was poor. but he didn't have this. Naye teyabeera na kibuto ekyo. bwe lwozifunye opakiramu buli kasasiro. But when you get the money, you put every the rubbish. tandika okupulaninga. But start planning. abala bwafuna sente Other when they get money, ng'olwo obuwala bw'okukyalo bugenda kukaaba. and all the girls at the village are going to cry. azisaasanya talina pulaani. He scatters out the money without planning for it. buli konna akaamusanyusa lwakawa kwata 5. A girl that the priest has Kwata given, ebbiri. get the 2,000, kwata omutwalo. get 10,000. lekeraawo okusaasaanya mu ngeri eyo etalina pulaani. Stop giving out in tuulanga unnecessary. opulaani ng'osipendinga ebintu ku pulaani. Sit down and abantu boolaba plan. bakoze ebinene. People you see doing great things, bapulaaninga. they plan for it. abeera amanyi bwe naafuna zino bwe ziti. When I got such amount ngenda of kukola money, kino ne kino. I will do this and this. pulaani ereetera omuntu okusala amagezi okusigaza sente z'afunye. So planning makes somebody to pave the way to remain with what he gets. naye omuntu akyamuka era aspendingira ku competition. But somebody who is excellent spends on competition. buli kyafuna akirya. Everything he gets, he eats it up. buli ky'olidde toliddamu kiraba. What you eat, you never see it again. ngambya neighborho Tell your neighbor, nti buli ky'olya then whatever you eat, kirye naye toliddamu kiraba. eat it, but you never see it again. abagezi Wise people, buli kyafuna what they get, ajjako ebintu bibiri. he deducts two afunako things. ekyokulya He gets on what to eat n'afunako ne kyakubisaamu. and also gets the seed. ekyo bakiyita nsigo. They call it a seed. mukama yeebazibwe. Hallelujah. engeri gy'onywezaamu sente The way you establish the kwe money kuzifuna n'ozikolera pulaani. is to get them and you get ng'osoose it. funa omukisa eri katonda. After getting a blessing from God, n'ofunako z'olyako. you get what to ate eat n'ofunako z'otereka n'ozifuula investment. and also get what you keep and use them as an The investment. purpose of saving is not for keeping for consumption. Abanga ekigendo ekyokutereka si kuzitereka The kuzirya, purpose of saving is for reinvestment. wabula ekigendo ekyokutereka kwe kubeera nga sente zino ozikozesa. Bwe waggulawo akawunti mu banka oziterekayo kuzirya. For you just open an account in the bank, but you keep money there to eat era them. omanyi n'eziryo buli kaseera. And all the time you know the money that is there on the account. nenayo 12 I have my kati 120. nenziryeyo keetaano And then first can get 50 from there. ng'ezo ozirya. And then you crash that. ogenda kulaba akawunti ekaze. And then you see when your account is drying up. katonda awa omukisa abantu abapulaaninga. God blesses people who ne mu plan. kanisa bw'oba owaayo pulaaninga. Even in the church when you're giving buli plan, wiiki pulaaninga. every week plan. ekyo tekijjawo okulemberwa mwoyo mutukuvu. It's an only that to be ready by the Holy kitegeeza Spirit. saba. It means to pray. manya ekimu ekyekumi kya mukama ekyokijjeko. Know the tithe is of God and redact it from them. kyakeesa ekiweebwayo. And then redact the kyako offering. n'endala z'ogenda okuwaayo. Also redact the one you're going to give. endala ozipulaaningi. And then plan for the remaining one.
lwaki tusooka kujjako za mukama Why do we facilitate the word tusobole of God? okunyweza omukisa That we may establish a blessing. naye bw'otasooka kujjako za mukama But if you don't facilitate the word of bw'otatambulira God, ku plan if you don't walk by the plan, ojja kuspendinga ziggwewo you will spend and money will be complete. otuke okuwaayo mu kifo kyewandifuniddemu omukisa And reach a time of giving instead of receiving the blessing. nga tokyayina obanga oyina When you have Officer. nothing, you have the balance already. kankubuuze mukwano gwange Let me ask you, my dear do you friend. think that God deserves leftovers Olowooza Katonda asaanira abisigaliddewo? asobola okuwa omukisa ng'omuwa bifiseewo Can he bless you when you give him the nziraamu leftovers? mukwano gwange Answer me. sikuwulira I don't hear you. osobola okutwala omukisa katonda asobola okuwa empeera ng'omuwa bifise Can God reward you when you're giving him the residues? naye ate abasinga obungi tumuwa leftovers But most of us will give him the leftovers. osooka newekkusa You first satisfy yourself. kati ate nga gwogenda okuwa ebifise Yet the person ate yagaba omukisa the one you're going to give the leftovers is the one who blesses. tuyige ennono za katonda Let's learn the principles of God. ngambirako amiinaawo Say amen. mukama ebazibwe Hallelujah. decide in your heart Simalirira mu mutima go. plan in your heart Planninga mu mutima go. give cheerfully Waayo n'essanyu when you've planned nga opulaninze. amen Amen. amen Amen. amen Amen. hallelujah Amen. if you don't plan Bw'otapulaninga you never develop toligagawala and you'll never be blessed era toliweebwa mukisa. God does not bless fools Katonda tawa mukisa basirusiru, he blesses the wise wabula awa omukisa abagezi. people who plan Abantu abapulaninga. ngambya neighbor Tell your neighbor tikuva leero geziwala that from today be wise planninga and start planning. planingira omusaala ogwo Plan for your salary you manya nti earn. mu myaka 5 oba 10 Know that in 5 years or 10 bw'abadde years, akozesebwa onooba tokyakozesebwa to you who have been doing something, ekyo was working, tekijja kujja buzinga kyamagero kiva mu pulaani it will not just happen as a miracle, but it comes out of the plan. what is your plan Plan ye eriki for your family this eya year family ey'omwaka guno. oba onoowasa mu December kati pulaani etandise If you're to marry in December, now the plan begins now. bw'oba onoowasa mwaka gujje sepiki ziruwa If you're to marry next year, where are the saucepans? omufaliso guluwa Where is the mattress? pasita nkoyo obuulu Pastor Mutado nkoyo being obuwulu single. Oh, njagala kuwasa I want to marry. Oh. olinawo kake pasita Pastor, what do you tukyayiiya have? We are still planning. tukyayiiya We are still planning. onooyiiya mpaka ddibaako kyopulaani ng'okiteekewo Plan for something and put it there in existence. bw'obuuzanga omuvubuka eyakusuubiza okuwasa ki kyoliko When you ask the Plan number of chi? options, what is plan that is going on? omanyi kakati tukyabiyiiya You know talina we are- kyakuwa muveeko funa omulala alina pulaani Just leave the person and get somebody who has a plan that is going on. bw'olabanga embabuulira I'm telling my abali mu daughters, kwaya batuuse okufumbira nammwe abakuze and even who are grown up, bw'olaba omuvubuka nga yakusibiraawo when you say young man who told you that he ali would marry mukama you, yeebazibwe buli and he kaseera say, yeah, praise the mukama God. yeebazibwe mukama yeebazibwe Amen. talina kyakutula When he's not putting something manya to oyo go on, talina future know that he has no future in your life. funa omusajja alina pulaani Got a man who has a plan. mubuuse tunaabeerawo tuti akubuulire Ask him, how are we going to survive and embaga tell you? yaffe yaddi When is our wedding? okwanjula kwaffe kwa ddi When is our introduction? waŋŋamba bugambi kunsibiraawo kumpuddiisa Did you just tell me to just ojja ban me from it? kumpisaako abantu abalina omulamwa gundi gwe You make people who will marry me to miss me. Abawala amina. waliyo ebivubuka bannange nekiteekaawo omuwala nekimutuuzaawo There are some waliwo abantu young abali boys siriyasi abaagala omuwasa naye kyamusibiraawo There are people who are serious who want to marry, but he just tekiina kyekivaamu kituula butuuzi seated, has no plan. Inzo chikuba oluyi. bw'oba tolina pulaani sooka obireke If you have no plan, do not talk sooka about it. weeteeketeeke First go and prepare yourself. omuwala bw'omugamba nga omuwasa mubuulire When you tell a girl to marry, tell her. era kyaddako bw'amala obikkiriza akubuuza After accepting the next ewa question is, musumba tugenda ddi when are we going to pass toza olaba that place? layini gy'abeeramu You see the line is ewa over. musumba tugenda ddi When will you go to bwe pastor? tutuuka ewa paasita When you reach to pastor, paasita abuuza kati and then the pastor will ask, okkiriza nti ye have you accepted yours? tugende mu musaayi Let's go in the blood test. ekiddako kiki The next thing, what is kwanjula n'ambaga introduction and the wedding, si kutunula is not to look around. namusibiraawo I just talk to her. faya Muliro.
abawala nga mwe mwokyeza. Omusajja mubuuze embaga yaddi. Ask the husband where is the wedding. Yakakusalamu obwana busatu. So far as producing 3 children out of you. 5 or 6. Ali awo agirayo. He says, yeah. You know. Mubuuze embaga yaddi. Ask your husband where is the wedding. Akolagana n'abantu abalina plan. God relates with people who has a plan. Katonda akolagana n'abantu abapulaninga. God relates with people who plan. Katonda awa omukisa abapulaninga. And God blesses people who plan. Pulaninga ebintu byo. Plan always your things. Ate nabeera ku ekyo. Yeah. Ngenze ku kyakuna. I'm going to the 4th one. God rewards you Katonda if you kuwempeera. base your level of giving Nate okuwaayo okwo bwe kusinziira on your level of prosperity. ku ddaala ly'obugagga ly'olimu. He says, Agamba bw'ati. 1 Corinthians 16:2, Bakolinso ekisooka 16 on the olwokubiri. first day of every week, Olunaku olw'olubereberye olwa each buli of saa. you is to put something aside Buli omu ku mmwe nate aterebeeko and ky'atereka store it up era akiterekenga as he may prosper. nga bw'ayambiddwa, As he may prosper. Nga bw'akulaakulana. nga bw'akulaakulana. Praise God. Amen. Meaning Nga kitegeeza that the one who has less nti oyo alina akatono should give less. ateekeddwa naye okuwaayo But akatono, you should give more naye ateekeddwa as okuwaayo God increases you. okusinziira Katonda gy'agenda maaso Every ng'omwongera. time God increases you, Buli kiseera Katonda w'akwongera, increase your giving. naawe yongera ku kuwaayo okwo. Praise God. Gamba amiina. Praise God. Amiina. Praise God. Gamba amiina. The best way to do this Engeri esingayo okuba ng'okola kino is by planning your giving in percentages. kwe kupulaninga okuwaayo okwo mu percentage. Planning your expenses in percentages. Okupulaninga ensaasaanyo yo mu percentage. Plan your giving in percentages. Era pulaninga empaayo yo mu percentage. Amen. Amen. Like if you have learned to spend 10%, to pay 10% to God. Nti bw'oba oyize nate okusasula kimu kya 10, Bw'obanga ofuna emitwalo 10 leero, if you earn 100,000 today, n'osalawo n'ogamba 10 ku 10 gijja kugenda ngeri Mukama. and then you decide that 1% will go to God, 10% will go to God. 10% will go to God, N'okisalawo nti 10 ku 10 zigenda kugenda eri Mukama. and then you decide that 10% will go to God, Kitegeeza ojja muwangako omutwalo. it means you'll be giving him Bwe 10,000. banaakwongeza n'otalika ofuna emitwalo 3, If they increase your nga second, wakyemanyiza nti 10% ya Mukama, and then told yourself that 10% is kitegeeza for God, bw'onooweza emitwalo 3 ojja kuba owaayo emitwalo 3. it means that if you go to 300,000, you'll be paying 30,000. Ekimu eky'ekkumi si mutwalo, si 15,000, si 10,000. So a tithe is not 10,000, 1,000, or 5,000. No. Ekimu eky'ekkumi kisinziira ku ngeri Mukama gy'akuwaddemu omukisa. But a tithe basis on how God has blessed Waliwo you. abantu ab'ekyemanyiiza be bagamba ekimu eky'ekkumi ng'ateeka omukono waggulu, There are people told themselves when they say tithe, he raises up his hand. ng'ateekamu 10,000, ye buli lunaku 10,000, For 10,000. him, every day puts in 1,000, 1,000. N'aba yafunye emitwalo 20, 10,000. Even if he gets 200,000, Yafunye puts emitwalo 5, 10,000. he got 50,000, he puts in 5,000. Ebyo bya ddiini. That's the regional. Nandre neighborwo, Tell your neighbor ebyo bya ddiini. that is the regional. Bikutule. Break them. Wa Katonda nga Mukama bw'akuwadde omukisa. Give God according to how God has blessed you. Mukama yeebazibwe. Amen. Bw'akwongera naawe ng'oyongera. When he increases, you also increase. Bw'akwongera naawe mwongere. When he increases, you increase also in your giving. Bw'akwongera naawe mwongere. When he increases, you increase on your giving. Bw'akwongera naawe mwongere. When he increases, you increase on your Mu giving. linnya lya Yesu. In the name of Jesus, Kikole. do it. Ojja kulaba Katonda ng'akuwadde omukisa. You will see when God is blessing you. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Ekya Mukama The one of God, kiwe Mukama. give it to God. Teweewa kinene You shouldn't give kusinga something ky'oteekeddwa proportional kufuna. than what you should. Kubanga expect to kijja receive. kuleetera okufiirwa Because it will cause you to lose by'olina. whatever you have. Henry ne Joffrey Henry and mu Geoffrey, bibalo byabwe in their account, baabala nti kakati ensi ekomye tebafunye ku keeki. they saw since they've got the cakes, them. Yo essanyu lye lino liri mu keeki. Tebagamba zonna katuzitwala. And then they said, let's take all the cakes. Naye baalyako ebo. But you only ate one. Maama waabwe bwe yajja And when the mom came, ebbiri n'azibajjako n'aziwola eyali. and the remaining two good things out of Katonda them, akuwadde omukisa. God has blessed you Katono ako koolina. on the little you have. Otabeera mwesigwa na katono koolina. If you're not faithful with the little you have, Waliwo eyeetegesa akaaba. there's somebody who's led crying, Ayagala okukozesa akatono koolina. who want to use the little you have. Tandika Begin n'ekimu ky'ekkumi waakiri. with at least the tithe. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Kisale mu mutima gwo. So determine it in your heart Nga maliriza. as a wind up. Ekimu eky'ekkumi A tithe si kyekintu ekisingayo obunene kyeteekeddwa okuwa Katonda. is not the highest level of God, Ntandikwa. but it's just a beginning. Ntandikwa. It's just a beginning. Sinateeka kuba
tetukyali mu mateeka It's not even the law because we're naye not ntandoba y'abo abalwayo but it's the beginning of the osobola beginning. okukola endagano ne katonda n'owa 2 ku 10 You can make a covenant with God and always pay 20. mukama yeebazibwe Amen. kubanga ekimu ekikumi just entandiko Because a tithe is the beginning. amen Amen. it is just a beginning Ntandikwa butandikwa. njagala kukusabira etuntu lya leero I want to pray for you this afternoon. mukama akome ku bulamu bwo That he may touch your life. akuyigiriza okuwaayo That he may teach you how to give. mukama akome ku bulamu bwo That God may touch your life. akugulira enzigi z'okufuna That he may open your doors of mukama receiving. akome ku bulamu bwo That God may touch you. akuyigiriza okubeera omwesigwa n'ekitono ky'olina Teach you how to be faithful to kusabira serve. mu linnya lya yesu I pray to you in the name of mukama Jesus. akuyigiriza obunyiikivu May God teach you diligence. buli lunaku obeere ng'okikola That every day you be doing it. waliwo embala nnya There are 4 characters. empisa nnya There are 4. lifestyle characteristics There are 4 lifestyle characteristics. ekisobola okuleetera katonda okukuwa omukisa n'akusukula And cause God to bless you and Ekisooka. settle you. Number 1. ekisooka Number 1. oweewayo eri katonda When you give yourself to God. ekyokubiri Number 2. okkiriza obuvunanyizibwa bwo When bw'okuwaayo you accept your responsibility of giving. ekyokusatu Number 3. bw'opulaninga by'owaayo When you diligently plan what you give. ekyokuna And number 4. owaayo okusinziira ku ngeri katonda gy'akuzizza When you give gyakuwadde omukisa according to the level of prosperity God has put mukama you ebazibwe at. kyeyigirize So teach it yourself. kifuule empisayo Make it your ogenda kulaba character. katonda nga akuyimusa You will see God lifting you up. beera mwesigwa Be faithful. naye gwe bukyanga january etandika owa kimu kya 10 kya 10 kya 10 kya But 10 ever since the year began, you only pay the tithe of only 1,000. mukama ebazibwe Hallelujah. njagala wo wennyini w'oli nga tonnayimirira osabe I want exactly where you weweyo are eri to- katonda before you stand. Omugambe Declare Mukama. yourself to God. mukama Tell God, njigiriza okuwaayo mu ngeri ekusanyusa teach me to give in a way that pleases you. njigiriza okuwaayo mu ngeri ekusanyusa Teach me to give in a way that pleases you. njigiriza okuwaayo mu ngeri ekusanyusa Teach me to give in a way that pleases you. njigiriza okuwaayo mu ngeri ekusanyusa Teach me to give in a way that pleases you. ab'e makedoni baawaayo People Macedonia, pawulo ne yeewuunya they gave and Paul was n'agaabawaddeyo marveled. okusinga bwe yali And asuubira said they gave more than he expected. nsaba ayi katonda waffe So I pray, oh my God, otuyigiriza okuwaayo teach us how to give. n'abasumba beewuunye That even the pastors will wonder. ne katonda atuwa omukisa Even God will bless us. bwe yaweewe ab'e makedoni The omukisa one who blesses people of Macedonia mukama naffe tuwa omukisa also bless us. tuyigiriza okwewaayo Teach us how to dedicate also. tuyigiriza okukkiriza obuvunaanyizibwa bwaffe Teach us to accept our responsibilities. tuyigirizayi mukama Teach us, oh Lord, okuteekateeka to always plan. okupulaninga To plan tuleme kutomeranga butomezi that we shouldn't just knock things. tusabye ayi katonda wange We pray, oh my God, otuyigiriza obwesigwa n'obunyiikivu teach us faithfulness and diligence. naddala ku kimu eky'ekkumi More especially on the tithe n'obweyamo bwaffe bwe tuwaayo and also our pledges we give. saba kaakano mu linnya lya mukama ffe yesu In the name of Jesus, abantu bano abali mu kifo kino mukama these people in this place, oh Lord, baggulire amakubo ga ssente n'obugagga open them the doors of money and baggulire enzigi prosperity. z'okukulaakulana Open for them the doors of abadde prosperity. n'omulimu gumu Those who had saba one work, bongere emirimu mu linnya lya yesu let them works. abadde n'ekkubo limu erya ssente Those who had one root saba money, ogula amakubo amalala I ask you, open more ababadde roots. nga ssente zaabagwako Those who had missed the money, nsaba obasinkanayi mukama I tell them, meet them, O Lord, obagaggawaze and make them rich. abadde baddirira mu byenfuna And those who are shrinking waba financially, omwoyo ogwo oguddiriza I tell the spirit of omwoyo shrinking, ogubba ssente zaabwe the spirit that steal the year money, bagira gubafeeko mu linnya I lyesu command to come out. basabira omukisa kaakano I bless them right now. omukisa ogagawaza okutaleeta buyinike Blessing that makes rich and adds no sorrow. tubeere ku bulamu bwabwe Be upon their life. wabeerewo okulaakulana n'okweyongerayongera There be prosperity and buli kye increase. bateekako engalo kirabe omukisa Whatever their hand be mu blessed. linnya lya yesu In the name of mu Jesus. linnya lya yesu In the name of Jesus. amen Amen. amen Amen.